Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi Musibye wa mutya barakatuh. muli mutya shamye manja lerinya omutima omuyanja. Oh. Abaana b'omutima toyagalidde Kampala wano. So far kyekyo ekiriwo. 31st August fenna tugenda kuba Lugogo mu Hijab Nation. Ate nagula tiketi yo simanyi kikyoliko. Nnaku tusigaza mbale kubala 19 ku 18 awo. So booking a ticket yo mu budde ebifo bikyaliwo ku mmeeza mu abakyabyagala. Tiketi za ordinary kosa eza VIP ate kosa emmeeza nazo zikyaliwo. Emmeeza etuuza abantu 8 kuliko ebyokulya n'ebyokunywa ate namwe abaguze emidaala nammwe njagala okubeebaza nti mwebale nnyo mwebalire ddala. Aba Bubbles Beauty basangibwa ku Dio Pioneer Mall. Bagamba nti gwalina skinning ekutabudde skin yakutabukako dda tomanyi kyakuzzaako. Beera ng'ate obeeyuna bagenda kubeera ng'ate bakujjanjaba ddala bulungi nnyo. Tuli ku National Theatre eno mu Culture Village gye batunda ebintu bya culture by'obuwangwa. Naawe awulira ng'oyagala decoratingako ennyumba y'ebeere ng'eri unique. Bubbles Beauty bagamba gwalina embalabe nga zaakutabukako zijjanjabye okozeseza buli kimu ziganye. Ogezaako okozesa ebizigo bikwerusa bwerusa. Beera ng'ate weekwata aba Bubbles Beauty batereze olususu lwo. Omusajja tomalaako, stress zaakujjula, munnange obonyebonye okooye. Abakazi buli wagenda kwagamba oli wa sekendi 2, abakazi bakudduka lwa butamalaako. Libido oil, massage oil. Bamuleesa aba Bubbles Beauty, osiigako busiizi n'akuwulira nno munnange. Ka mitwalo 4. Linda osiiga kuki? Ku libido. Kamasaji oilo basooka n'obakola massage muzeeyi ate oluvannyuma emikono ne gireka gigenda mu maaso. Ate gwalina enviiri nga zikutukakutuka naddala abakyala enviiri ezikutukakutuka tezinyuma. Ofumbira omusajja ekinyeebwa enviiri ne lugwamu n'alowooza oli mu muloga so nga mbeera ya nviiri yo texture ya nviiri yo yeekutukakutuka yeekuleetedde ebizibu. Beera ng'ate okozesa ka hair growth oil aka Bubbles Beauty obeere nga weewala ebizibu nga ebyo. Aba Ramen Hair Sport bo basala nviiri z'abaami. Basangibwawo Kabawa ku kizimbe kya St. Anne ku kkubo ly'omukulu wa Mamba Gabonga Road. Genda bakusala akaviiri ku mutwalo gwa nsimbi ate ka wifi we kali ne kamassage okasangawo si full body. Si full body. Ngadde ngamba nti body to body. Si body to body. Indine muzeeyi kagattonga bulijjo. Muzeeyi Sematimba Ibrahim. Ali wano. Ogamba otya muzeeyi? Gye ndi munnange. Obuze. Oli otya mwana wange? Ekikalu kyo olinga kikubisa omulawo. Ekyo nkikolanga kuba mulimu bye sserowooza nti anti nasomera amasomero gategeerekeka. Kati nga tosobola kubeera ku ssomero nga tokubye ekikalu. Nze ne ndowooza nti abantu balina okukuba ki? Ekikalu. Era bwe nsanga omuntu ayambadde ati ebisaatisaati nga takuba kikalu neewuunya ne gye yakulira. In fact simulowoozaako nti oba yagendako ku ssomero kuba ebyo bye bayigiriza ku masomero kubeera smart kulabika bulungi. Botatunula nga abaana abambala obulungi bambala jeans zaabwe notekako ebisaati nga bashalom. Bashalom. Abo baba balina bye banoonya. Baba banoonya gye banaafumbirwa baba banoonya banaabagambako nti akaakaana nkalya biki ebyo bye baba banoonya. Naye nze sirina kye nnoonya. Andi si buli omuntu agenda kukuba kikalu kati gwe omulembe guli ogw'amasaati gali agabashalom gwakuyitako. Ng'era naawe ogwa mini bwe gwakuyitako n'oyambala mini bagalawo amaduuka agazitunda. Nze nako akamanyiiro k'abantu b'enkyaza. Genda mu maaso. Mwana wange bw'oba omanyi nze nkuzaala komawo. Genda mu maaso munnange. Omanyi bagamba nti ogenda n'osumuluka obanga kyala. Amazima gali bita. Kati yogera amazima nti abantu balaba ekirungi okolera abantu. Abantu abatulaba mwenna amazima ge gankyaya teri eggwanga lyaffe olina baba bagenda kukola Hijab Nation akyankana n'olwokuba oyogedde amazima. So naye akola Hijab Nation lwaba abambala obubi. Njogedde ku kwambala obubi asituseewo. Komawo bw'oba omanyi nti ogenda kukola Hijab Nation nti era ky'olimu ye hijab entuufu otuule njogere. Mwana muwulize newankubadde mulabanga ayina empisa embi naye nze ate mwagali ate kale nekikusesa nkusanga ate ng'omuliko nti yeeyisa ati lwogenda okumanya nti mu nsi tebamanyiira abaana b'abantu lwogenda okukitegeera lw'omusinikirako amannyo mbu simanyi akola ki oba ki oba ayogere mwe mufe n'ebigambo byammwe ebibazimbye embuto nga babalamizza mu ddiiro. Kati oli mu kwekaza. Nedda seekaza. Nze seekaza. Smart TV wagifuna. Omwana wange mulwadde saagala nnyo kumuleega kati Kasuku mulwadde Kasuku nkusaasidde nnyo obulwadde
naye ate sifunanga message yonna era mbisanze wano oli mulwadde naye era ekyo tolowooza nti mba ngivuddeko kubanga era waŋŋamba mwezi guweddeko ojja kuba owonye yo njagala Kasuku nno yalwala ebyaddala. Kasuku mulwadde nkitegeredde wano olaba Kasuku asirika olaba baasirise manya mulwadde Kasuku azina erinnya okiwulira nti Kasuku n'asirika kakati kiringa balingamba nti wayogedde okugenda kumanya nti nti tewayogedde oliwo yaŋŋamira ogamba ne bannaye ng'ate bano twalabye simanyi Professor Bone eyo family ate Professor Bone agenda ku premiering ennaku z'omwezi nga 31 August double blessings lwe lunaku Hijab Nation lweriyo lwe lunaku lwetuta byonna nti kati byonna bya Pearl Magic mugendeyo mulabe bannange mulabe kyebayita Professor Bone he went tactics zengenda okukozako zonna yazijja mu Shaolin Soccer ijaje kufumya enyama nga banaiba bali ku mukebe naye kugenda leeta embi nga nzibu nnyo Charlie tudeno I went to British Columbia, I went to Nevada, I went to Pennsylvania, I went to Boston and came back with $10. ate mayitirivu gamususeeko ndowooza abaana owulidde beetonze olina kyogamba alina amagezi ategeere Professor we love you we are proud of you Shebaita talent. Yeah. Professor Bone I went to Pennsylvania, I was in Missouri, I was in Ohio, I was in British Columbia, I was in California. I came back with $10. Ate ali proud nakyo. Ate nazitereka sizivungisanga. So yo Professor Bone atandika ennaku z'omwezi nga 3 Agosto. Tuli wano muzeeyi embeera nno nga bw'ogiraba kati e Kampala. Kampala embeera simbi. Naye mubiri wo walabyeko ku lutalo olugenda mu maaso. Abavubuka batufuukidde ekisiraani munnange muzeeyi. Abavubuka bafuukidde ani ekisiraani? Afa abakyala. Abakyala. Ng'abakyala mu abavubuka abakyala ki? Fa abakyala. Gamba lumu nti fe abakyala abakuze. Kuba abavubuka ntandika okulaba nga bali bavubuka bwe muba mmwe mukuze. Naye bw'oba toli mu bakuze, abavubuka tebalina bafuukidde kizibu. Ndowooza tetujja kukola muzeeyi. Tujja kukola lwakuba gwe toyagala kumpa ky'oyagala kwogera. Ndi mukulu ate nze nkuzaala. Anti ŋŋamba nti gwe toli mukulu n'olwekyo. Ndi mukulu nze nkuzaala. Nange mwattu ambazaala mbamanyi mange tewamulaba. Ndowooza akaddiye nze muzaala. Nze nzaala owuwo. Totandika nnyo kumanyira muntu kusussa ate woyina kkoma. Ani bwe mmanyiira? Ondabanga gumma. Njagala kunyonya ki kyoyagala twogereko. Naye olw'okuba gw'olinga kyala. Njagala kujja mu bantu abalowooza nti oli mukulu, abavubuka bakumanyiira. Ndi mu kweteeka mu gundi kye ŋŋenda kukuwa. Nzikiriza. Abavubuka tebakyayagala kukola. Mu butaagala kukola, abavubuka beetunda. Abavubuka beetunda? Beetunda. Tebeetunda. Era balina ekibiina wano. Bakiyita Sisters Association. Ate ekyabavubuka. Mulimu Shalom, anti kati baba bali mu tulu bali abakazi. Mulimu Shalom. Mulimu Bruno K. Omumanyi omuyimbi. Bruno K. Ye muvubuka oyo mumanyi. Mumanyi Bruno K mumanyi. Mulimu Junior, mutabani wa Tamale Mirungi. Shalom yakaŋŋamba nti mulimu ne ba Bitusi. Ne Gulunedi. Ono Gulunedi so kati abo bwe bakwatira association. Naye nga mulimu ne bammembers abalala abatamanyikiddwa. Abatali waggulu ku level. Kaakati tulina embeera eyaguddewo. Zali n'afunamu obutakkaanya n'omwami we. Jjukira bali tebakyali ku level ya boyfriend and girlfriend. Bafumbo. Ab'empeta. Bafumbirwa mbaga. Ate empeta. Zali ne gundi. Ne Shakibu. Kaakati mufunamu obutakkaanya. Nga mumanyi abakyala nti ffe tuvaako mangu. Zali n'avaako n'ajja n'akola live. Mukola live eno. Akola live nga ayanja obufumbo bwe ne Shakibu. Ng'agamba nti Shakibu yakyankalanye olw'okuba Diamond yazze ku birthday y'omwana. Diamond yazze wani? Ewa Zali. Yanonye eki? Ate wa Shakibu. Asiruwala ki? Mbadde ngamba ogambye nti Shakibu yafumbirwa Zali. Ate kati ono ajja atya ku bufumbo bwa munne.
yazze ku Obwa Diamond birthday bwava y'omwana. tateekwa kujja. Lindako kati gwe bw'oyawukana n'omukazi n'enkolagana yo n'omwana ogijjawo. Enkolagana sijja nze ngamba Zali nti pate tugikolere mu kifo gundi gye mba ntwala omwana so sigenda mu maka gaani mu maka ga musajja. Ani amaka ga Zali amaka bwe gaba ga Zali olwo then kakati Zali omukazi ate omusajja omulala yazze basajja ne babeerawo babiri. Yabaddewo. Ani? Teyabaddewo. Ono omulala teyabaddewo. Ne bw'aba taliiwo tekitegeeza nti ondeete. Ate yamuleese. Zali yadda nnyonnyola yagambye. Diamond yamuweereza ssente. Namuga sente z'omwana eza birthday zikola ki? Ziizo. Mumukolere kyakola ki? Kyayagala. Zali omwana namuga dadi aweereza ssente. Ogenda kola biki? Byoyagala. Zali yenga omwana amuga ayagala pati. Nga Zali ategeka ki? Pati. Zali yabadde ali awo. Nga Diamond yeewuuyo. Musiru. Ndowooza Diamond yagadde surprising ki? Mwana we. Okitegedde? Nkitegeera. Kati Zali ensobi dadi awo evaawa. Ensobi weeri. Zali kulagirira gondi wabeera. Buli gy'amanyiwo. Anti kati Zali bwe yandifunye omukazi omupya. Zali bwe yandifunye omusajja. Ongambye nti gundi yafumbirwa. Shakibu yafumbirwa Zali. Nkyembadde nkuwa emboozi. Nti bali. Abalenzi bano be bawasa. So baayombye ebbombo balaga. Mu Zali abonyaabonya munna. Anti kyengamba nti omukazi kitegeeza Shakibu si ye yafumbirwa Zali. Ye yawasa Zali. Yawasa Zali. Kakati Zali yakoze ensobi okulagirira Shakibu wakola ki? Yayagidde Diamond. Okulagirira Diamond. Yamulagiridde buli gy'amanyiwo. Anti bwe wandifunye omukazi omupya, manya bwe wandifunye omusajja omupya Shakibu, wandibadde okyusa venue. Oba maka ge wazimba. Anti kati ono owafunye omusajja omulala. Kati abasajja bonna ba ex-bo bonna bajjaawo. Kali maama mpe maka ge nazimba. Ono omusajja talina maka. Omusajja tamwagala. Amwagala talina maka. Bw'aba amwagala. Waakiri bapangisa ave mu ki? Zali musiru lwa nsonga emu. Nti wandigambye omusajja nti gana amakasi kyazaawo omusajja. Bigambo ebirungi mukwano togenda kozesa bigambo bivoola. Anti okwo ote musiru atanga yazimba amakage. Ninako dadi kati omukazi nze nzigibwako right yange kubanga nkoze ssente zange. Ne ngamba nti Shalom oyo mwegombye. Ne muwasa kye kinzija mu maka gange. Amangu ddala nga amakago wakagateekamu Shalom. Bw'ofuna ate Shakibu ate amaka mu student Shalom mwe yali. Funa amalala mu boteeka ki nganze bwe nabanga mpasa omukazi bamuyita Fatuma wali nenfuna omulala nga bamuyita Rehema simbateeka mu makage gamu Rehema bwe mba ntusizo muwasa mufunira amaka amalala Zali kye yali alina okukola kyotategedde bw'owasa omukazi Fatuma n'agenda mu makago tokkirizibwa kwasiza mukazi mulala anti Zali amaka gaalimu musajja ki temuli gaalimu musajja ki temuli yali abadde kati bw'oleeta asooseemu kati Shakibu ate bw'aba mwali lwaki ate olagirirawo ne Diamond teyamulagirira Diamond yalinga ajjawo n'alaba abaana be kakati awo wandimugambire nti please Diamond wubira muli enguluguluzo wano musajja ninawo omwana Shakibu kati yaliwo umugoba ate yebalo si yebalo naye ye taata w'abaana bw'aba taata w'abaana protecting yagambye emmotoka zaavuga zize ani Zali yazeegulira zani zize Zali yazeevugira kuba ensonga ye nabadde ngitegeera nnyo kuba nange nawulidde ennaku emmotoka zaavuga yazeegulira ennyumba gya Suramu yajezimbira okitegedde ne bw'aba yagala kizigo kya bbeeyi yakyegulira naye yafuna omuntu kumuwa mirembe nakufuna ssanyu kakati bw'omala okufuna lwaki amufuga bw'oba ofunye omuntu agenda okuwa emirembe n'essanyu ate tomumanyiira bw'oba ofunye omuntu agenda okuwa emirembe n'essanyu ng'emmotoka gw'ogyegulira ennyumba gwe wajezimbira n'ebizigo ebirungi gw'obyegulira Platinum mugambe ntojja wano kuba tolina kyongulira ku bino ebiri wano kati tajja complain abaana bw'aba abaagala naye amugambe nti mbakuwe kuba ono naffe tujja kufuna abaffe ne Shakibu aleme kumanyiira ono ajja mu stressinga atuuka okuba nti Zali takyafuna kye yayagala mwani bw'ona stressinga yamunnyonnyola nga bagenda okwewasa nti taata w'abaana bano abaana bano bakyalina enkolagana ne taata waabwe kati kye mwagala Zali ajjewo enkolagana ne Diamond ku baana saagala Zali ajjewo enkolagana na Diamond njagala Zali ajjewo akamanyiiro ku Shakibu akaleeta Platinum ewuwe okumusstressinga manya nti omanyi kusurprisinga mwana ewaani ajjawo awali omusajja ate kali amaka Shakibu yagafuga Platinum tamanyangako nti gundi Zali yafumbirwa n'omukolo yagulaba n'omukolo yagulaba
katola banti buba bugwagwa bwa kikacha wagulu ate okugenda mukazi wo eriyo musajja je yafumbirwa olwokuba eri yabaana bo babikola ebyo nga lwaki tajja nalaba nze kakati nkugamba bwenti nkuwa ekintu ekisemba nti eyo enkola okujjako kyensaba gundi Shakibu afube nnyo Diamond alabe nti Diamond Platinum amuziikako amanye nti ki nti oyo yafa yamwona olumanyira agenda kuba aluwonye otherwise gundi ajja kumumanyira ate Zari wali kati mukalata omukalata kiki ye muntu akuze bannange lwaki omukazi okukula kifuuse kivve Besawa zino bawasa mwala omutani akoogerako kale naawe oyiye embugubugu nze nayiwe embugubugu naye kakati ate ne bamala bansanga nga mpasa gwa ate banvuma ne bagamba nti omukazi essanja obusanja obettaayi owasajja akyegenda okutugira mu nju muzeeyi tetujja kubalako nedda nze nkubulira nze ekyoke omuntu okunjagala ampasa nze sinoonya wakuwasa nze simunoonya oyo aba ayagadde anfumbiddwa yenna aba anfumbiddwa lwakubanga anfumbirirwa ku meriti nti nze gwayagala naye gundi kati naye alina okumanya nti kati waali engeri gyakunkoza kati alinga omunnandi kasooli omunnandi omumanyi enkanga omumeke omuluma nga erinnyo terigguka nga akuze nnyo bavubuka baki bati bala kyogamba Zari takweka myaka tagikweka zonna nayogera ndi wa myaka emeka ana something kakati gundi abavubuka bo yabatalaba nti no lwaki mukuliriza nnyo ekyobukulu ndaba ayasama bukulu kakati nawe bw'oyasamirako era naye nze nkugamba bwenti nti Zari mukulu anoonya saavisi ey'abato nga Shakibu anti anoonya peace of mind bw'aba anoonya peace of mind bw'abanga ate gundi Shakibu amunenya lwa Diamond gw'ataayise ogwo kumuteeka mu depression ng'ate yamulabirira munnange oba ondabirira kunjoga bw'otyo olekayo era jagamba Shakibu singa namba mulabi nti baleme kumanyira olw'okuba bakulabirira after all gw'olabirira Zari singa kati ayulise nnyo singa alinga Saviet ekozeeko oyo omwana yamuzaamu omusaayi aleme mumanyira kuleeta ate musajja we yamuteeka mukwano singa ye Shakibu singa yafaanana atya singa ye Shakibu afaanana atya kamuteeka mu ssente nammwe mulekaana wano ndaba omukazi anatera okunkyawa ne mulira kukumanga n'omulondo ne mukankabula n'akutuka muno muleka mu kagaali k'abalema owulire olaba bagenda omuntu yandikifiriza onyuma abasajja temukyayagala kuteekera responsibilities we babagambako kati akagambo kokka akabanyizizza kabadde katya what do you bring on table Zari musiru era yabuuzizza ekyo nakyo What do you want Shakibu to bring on table? Gwoli nokuleta kintu ku table, it's your responsibility. Responsibility ya gundi ya Shakibu. Gwe mubuuze nti what do you bring in bed? Olaba Shakibu taakudde mu kyaleero. Kyabagaza ko takisanga yombuliri. Ono Shakibu kyayagala ku gundi akisanga ku dining. Akimulisa ku dining. Kufuna maanyi. Daddy, it's not all about sex. Sometimes it's about peace of mind. Peace of mind. Lwaki yajifuna musajja mukadde wa myaka je n'amuwa peace of mind. Ani ayenda? Shakibu. Ye Zari atayenda. Ayenda wallahi daddy njagala kale nga ojjeko kubeera bias. Zari ne kubwa Zari we. Ne bw'omutunuulira bw'oti. Bw'oba njagala oleme kuba bias. Sijja kuba bias. Bw'otunuulira Zari alabika bubi. Bulungi nnyo. Bw'otunuulira Zari mu myaka gy'alimu ana something. Alabika bubi ku myaka gye alabika bulungi nnyo kuba mwetaaga bw'otunuulira Zari ne kasente kaakoze ng'akyayimirira mu bigambo tactics zengenda okukozako zonna yazijja mu Shaolin Soccer ijaje kufumya ennyama nga banayiba bali ku mukeka nafumulina naye gugenda leeta embi nga nzibulina Charlie I went to British Columbia, I went to Nevada, I went to Pennsylvania, I went to Boston and came back with $10. ate mayitirivu gamususeeko ndowooza abaana owulidde beetonze olina kyogamba alina amagezi ategeere Professor, we love you. We are proud of you. By'owaddayomba n'agamba mwami wange ekyo kyokka tekikwetya kumanya nti Zari alina empisa anti nze sinagambako nti Zari talina mpisa empisa azirina mu bungi naye kyesaagala atwale nti olw'okubanga yalabirira omukazi gwe bw'owulira nti omumanyira lwakuba omulabirira lwaki tewasanga enefuulu mu luguudo n'otwala eyo ogirabirire kitegeeza waliwo qualities wali weetaaga kwani ku Shakibu okumutwala n'olwekyo lema muzarawa bwayagala omuntu gw'onaayita omwami ng'ali presentable nga gundi oyo omwana bw'ali bwayagala omuntu gw'osobola okubeera naye wadde muyombye nga muddingana mangu ng'omwana oyo
bwayagala okuba kiyinzikana okubanga Zali yatwala oyo kubanga yali abantu baali bamuyiseemu nga bamukooye ng'ono yagumira embeera ya Zali. Kisoboka nakyo. Nedda okkiriza nti waliwo abakazi we batuuka ng'akoze ssente ze ng'ayise mu bizibu bingi alina stress naye nga yeetaaga muntu oyo amuzazza naye ng'omuntu gwe weetaaga ate okuzazza ate naye akwongera stress. Omanye ekizibu ekiriwo nti bw'obanga onyiize n'omuntu kati ng'oyo Zali bwe yanyiize kyabadde tekimwetaagisa kukola live ku bufumbo bwabwe obanga omanyi nti Zali wa mpisa ate omuntu yenna avaako Zali muntu wa social media. Gwe naawe wali ovuddeko okwo wakagenda emirundi emeka ku Nankani n'oyomba ne bano. Aniza obufumbo bwange tebuli ku social media. Kyenkugamba nti bw'oba oyagala obufumbo obutegeerekeka kakati Zali bw'aba ayagala obufumbo yayagala omusajja oli kufuna peace of mind yandibadde tadda mu social media amuyita buyisi kuba muntu we ng'era bwe baateesa kuba teyamusanga era okwanagana tekwali ku social media wabula baamala kudda bbali ne bakkiriziganya ne baagalana mu kwagalana okwo nga bwe baayagalana nga tali ku social media yandinyiize n'otuko kiba kya busiru bugwenyufu na butabaamu okubudda ku Nankani mu kamera n'ogamba nti gundi Shakubu what do you bring on table. Abasajja bangi nnyo mu kibuga boolaba muno ng'abakyala be bagula ebintu awaka naye abasajja abakazi abo nga tebagenda ne badda mu bantu kugamba nti kiki kyoleeta bw'asirikira asirikidde bingi waleeta bintu byonna ku tebo oyo gwe bayita omuntu omufumbo omufumbo afa kiziiro omufumbo tolina bizibu mu bufumbo afa kiziiro nedda byannina tebinaba kunneetaagisa kuvaayo nkulinde byale olijja n'obyanja mu kamera nze nno nkugamba bwe nti wamma Zali toddangayo kwogera kigambo kikwatagana na balo ebyawaka n'obizza mu kamera toddangayo kuddira musajja n'omubuuza nti kikyaleeta kuba ne byaleeta ate tewamaze bitugamba bye yali aleeseeko n'ekyewamwagalako kati gwe kibuulire kyewamwagalako oba tokyakifuna tumanye nti talina kyalina kyaleeta kubanga mu buli ngeri wagenda omwagala Shakubu ng'okimanyi bulungi nnyo nti gwe omusinza ssente na buli kimu era takutwalangako wuwe therefore olina kuguma kasitoba ng'okyafuna kyewamwagalako. Shakubu kyalina okuleeta ku mmeeza mumwa nga naawe bw'olina ye kyomwagalako ojja musangayo wali otuuseko mu bedroom nga taliiyo oŋŋambye nti olunaku guno teyaliyo ng'ate wali omwetaaga nga nekyomwetaagako mu bedroom takirina. Mubeere n'empisa wadde mulina ssente ate muleme kulowooza nti abaana b'abannammwe mujja bakyunya nnyo okutuuka ku ekyo olw'okubanga olina ssente n'abaana abo nabo balina bannyinaabo abalinga ggwe. Ffenna ffe tukulwanirira olabe nti ku bukadde bw'ofuna omuvubuka akubeesabeesa okitegeera dema ate kumuyisaamu maaso bajja kunyigira abaana abalala bajja kuzira oyo omwana bw'agenda abasajja bajja kuzira abavubuka module eyo atodde ku mikalaate egitajja kuyamba ate baabo bakutegeera nti oli nnamwandu. Nze bwe mbadde nkyakomye bwe ntyo nze mbadde manyi weehostinze ogenze n'oyogera nga tokyalina na full stop nenkuvaako nenyiga esimu olaba oba okiraba nnize hosti nga tokyandaba. Nabadde simanyi nti hosti yalina okwogera mbadde manyi gwe bahositize yayogera gw'ombuuza kyoyagala nennyonnyola ate n'okujja ku hostinga nga bajja kumpa amateeka ago ag'engeri eyo banna owulira ng'obusungu bukukwata bukwasa oba lwakubanja ogedderwa nesitabeera ku ludda lwo no naye ng'ekituufu kyo kiri nti am team Zari oli tiimu ate tukyangenda nze otegedde tiimu kwembi kubaako waya wallahi ndeete bwino kwani ndeete bwino kwani dadi tisaagala muve ku sayidi yammwe buli omu agumire ku sayidi gy'aliko Sanchez mugumire ku sayidi yammwe kakati sikitegeera kiki otandise agamawulire ag'okutiisatiisa ndi bw'otangire bw'oti nja kukola bwe nti gaavaawo ffenna tulina bwino ate ekyomukiso mulungi nze magambye nze simanyi lwaki omukazi bw'aba ateekamu omusajja ssente it is a problem. Anti it's a problem because it's not usual. Just nti omuntu beera ng'otegeera omanye nti munnange bwe mba nga sirimuyambako because omusajja yandibadde nga providing naye asobola okuba nga takola ki talina ne mmuteeramu but don't disrespect me. It's not disrespecting. Nange ojja kundeetera okwekyawa njogere bye sirina kwogera nkakasa nkakasa nga Zari yayogedde na busungu nkakasa nti yayogedde nga yeekyaye. That's what people don't want to hear. I would like to hear it. I would like to hear it. Her own reasons as to why she spoke out. Nti Zari bwe muba nga muli bafumbo gwe waŋŋambye ndi bafumbo era sose bikubuuza kakati omufumbo
ne bw'aba anyiize tayogera bintu mu busungu ate mu bantu mu lwatu waliwo abafumbo we boogerera Zari kye yabadde alina okukola kati ekituleetera okwogera bino byonna ffena okulowooza nti tuli ku ludda lwa Shakibu kubanga Zari yayogeredde mu foramu enkyamu n'obeera mu kamera okwogera omusajja bw'atalina kyaleeta wandibadde omugamba naye mukwano omanyi nkuliisizza ekimala kati kye kiseera naawe obeeko kw'oleetayo tiwali nsonga lwaki ojjanga okulya obuli n'oleeta omumwa ate noddaawo okuzannyazannya kyakubiri nkuliisa naye nekyennakuleetera tokyakikola bw'obanga bamuliisa nga kye yamuleetera akikola agende mu maaso naye aleme kumugamba nti tolina ky'oleeta ku mmeeza bwe baali mu kontrakiti yaabwe nga bafuna obufumbo teyamuteekamu kyanaamuleetera singa yamubuulira nti ku mmeeza ojja kuleetangayo kino oluvannyuma lw'ebbanga bwe riti singa Shakibu nange nkunenya ate mujja kuleetera abaana abo okwekyawa kubanga bannange omanyi abasajja nabo ab'okugwira nga gundi bwe wagwirwa Shakibu nabo tebakyafunika ne yeewaayo bagambe nti gundi yafumbirwa gundi nabo tebafunika abaana abo babbula bw'aba avuddeyo n'akubeererawo naawe manye ennakuyo gw'ojja kulowooza nti kuba olina ssente money is not everything kyova olaba era olaajana mu kamera wandibadde odda eri na musimbi gwo ng'otandika kubala mikakasi gyo mami gundi host sinyumirwa nnyo host atanvaako nadda ku ssimu nedda nti kati gwate olinga alowooza nti bw'onambuuza nga mbutika amatama era wandeeserwa kuba nti nsobola okubaako bye njogera era bwe mbyogera ate n'obeera concerned ate gwe n'owulira nga oli touched naye nti bw'oba emotional mulimu ate ebintu by'olina okuta bw'oba emotional tolaba mizannyo gyakutiizinga gyakutulugunya na gyakukola ki kuba ojja kunyiigiramu kakati wampise ng'ate ekyo bw'oba emotional nga bwe nannyonnyola ebimu ojja kubeera touched oveeko ekyo tekikola nze kyengezaako okutegeeza Zari amanye nti mukwano gwaffe ekyamuleesa ebyekiteezi nabirabye Allahu akbar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nga bwe tulindiridde naye ate era nabyo ojja kubeera emotional Kiteezi kasasiro yagwiridde abantu yabumbulukuse yayiga okulukuse natuuseeyo ku ground era nsaba okukutegeeza nti poliisi gyeri ne KCCA naye nze mu kulaba kwange nalabye nga KCCA tekoze kimala okola ki okuyamba abantu bwe nayogeddeko n'abantu baŋŋambye kye beetaaga kati bantu baabwe bali kukola ki kubajjayo babaziike then waliwo ennyumba ze baamenye emmotoka zino emmotoka okuyitawo kitegeerekeka kiki ekyaviiridde kasasiro yobadde omumanyi nti abeerawo kiki ekyamuleetedde ggwe mu ndowooza yolooza yavudde ku ki okuyiga okulukka ekintu ekyo erabamu ekkomera nja kukireka nja kubuulirako ebbalibbali ebimu one ku nnyumba ezayiga okulukuse kuliko ennyumba eri wansi w'emyaka waggulu w'emyaka 3 nga weeri simanyi saabuuziza ogambye wabadde ku ground nasanze tewali amayumba agali arawundi wali kiteezaawo wagalabye gwe wabadde onaatera okutuuka ekiteezi watandise okuwulira okuwunya nga oli mu bbanga ki natandise okuwulira okuwunya nga ndi ku ssomero baliyita ze kilomita nga mmeka biki Grace his grace waliwo awo essomero bayita oba his grace naye then okutuuka ewali kasasiro wawanvumukko naye oyinza okumbuulira nti omanyi obunene bw'ekifo omubadde muyibwa kasasiro nakirabye bwenkana ki sisobola teebereza nze mbumanyi kubanga bagenda okutandika okuyibwa ebisasiro ekiteezi nga ndi mu kibuga bagenda okutandika wamaze ebbanga ki nga bayiwa ebisasiro kakati wagenda mu myaka 4 nga bayiwa kasasiro 4 nga mu 5 muzeeyi abantu bagambye kasasiro yasangawo abantu yasangangawo bantu kati nkikugamba kino City Council teyinza kuba nsiru negenda neyiwa abantu kasasiro mu residential area zaali eka 15 kati nkubuulira kino nga omu ku bannayuganda abaludde mu Kampala okuva emyaka 6 okuva kati nga ndi mu Kampala kasasiro manyi gye baali bamuyiwa baali bamuyiwa Kololo Lugogo bypass opposite ne Kololo SS wansi mu vale eyo manyiwo we baali wanga kasasiro between
Koro Lugogo bypass ne Naguru Katale kyali kiwonvu yali vale nga bolaba ya Bati vale ne bayiwawo kasasiro n'atuuka okujjula mu 1998 emmotoka ezaali zisomba mu 1973 twali tulina ebimotoka byali bibbenzi meya Walusimbi Mpange yaliko ye yabireeta nga bwe biyola kasasiro bimutambuza bimuwokya ne bimutuusa eringa liringa vvu ne bimuyiwayo eyo ekiseera kyatuuka mu 1983 ne wajjula ne bagamba nti ekifo abantu bagenda kusengawo wajjudde tebaddamu kuyiwawo ne bakyusa ne badda ku site endala dumping site endala eyafunibwa eyitibwa Wakaliga ku luguudo luno nefuuka dumping site nga nawo waliwo acres 9 awo okulira ne wa meya aliko kati nga waliwo acre 9 ne batandika okuyiwawo ebisaaniiko bwe wajjula nga mu 95 abayita ba veterani b'eggwanga ne bawambawo nti baagala kuzimbawo katale gundi neerilocatinga gundi ekifo ekirala ekyekiteezi KCCA ne bakigula nga kiriko acres 10 tewaali bantu era kyova olaba ennyumba zonna eziriwo z'amabaati mamyufu wolowooza nti nze omubbi okujja nabba ewange nabba TV n'afulumya entebe n'afulumya ekitanda banvunaana nti yabifulumizza atya nga gazimbibwa naye n'oleka abagwagwa balugwemu kakati nga bw'olaba mu lubigi olowooza nema yali teraba yali ebalaba naye etuusa butuusa nti tetunafuna ssente za operation ejja kukola ekyo bwe bazifuna ne bagikola tomubuuza tonenya KCCA nze KCCA ginenya kubanga ekifo kyayo babagambye nti kuliko n'akapande bw'oba oyingirayo ne bakugamba nti kino ekifo kya KCCA yes this is a dumping site oba totegeera kwenkana wa n'ojja material gy'ozijje ebisaaniiko biwunyira mu kilomita 4 gwe n'ogenda ozimbe mu meters 2 okuva awali ennanka eyo n'ozimba mu mita 2 ng'ebisaaniiko bikusobola okuwunyirira mu kilomita 4 oba otegeera so KCCA olaba terina kizibu kubanga yali nze nkugamba kino kiteezi nze nasemba okugenda ebuwambo nali nasemba okugenda ebuwambo mu 1908 nga ewuuna wonna kyererezi nga bw'oyita mu Lwera nenziramu okugendayo nga abantu bazimbye amayumba n'embeewuunya naye nga sirina buyinza bagobayo naye ate n'abantu tebaba namaanyi ne KCCA kuba si muntu KCCA si muntu kitongole ekikyusibwa buli mwaka gukikola ki ate kyakubiri kyolina okumanya nti KCCA tolina gibuuza kintu kyonna ettaka teriri mu KCCA liri mu Wakiso ate nga badde banenya Lord Mayor tewali yanenyeza Lord Mayor olw'ensonga please njagala tukwatagane abantu abagamba nti n'obutamanya nabwo mwebuli kati nze nkugamba kino kuba mmanyi ettaka eryo liri Wakiso gwe bagambye nti no bawetera Kasangati bulijjo babwetera gindi okugenda egindi Mpererwe n'ogenda ekyo kitundu kya Wakiso kakati KCCA ekitebe kyayo kiri wano ku parliament kati tesobola eba tetunudde ye terabayo okujjako okugamba nti KCCA bweteeka amaanyi mu mirimu gyayo ne mu operations zaayo mugamba nti balina ttima kakati bo tebalina ttima lye bakola ne babaleka abasikamu amazzi abagajja mu bisaaniko by'ekiteziya era waliwo watokota nti abatuuze ne bawandiika ebbaluwa ku KCCA nti ekigundi kigenda kukola ki kigenda ggwamu ne batandika osimu omwala abakyalina bano n'aba KCCA ng'amazzi gano olumu enkuba bw'etonnya amazzi tegalina we gakola ki bwe gatambula mu kusima omwala guno abatuuze bagamba kisoboka okubanga kyekyaleese ki naye ebisaaniiko ate engeri gye byatambuddemu gw'olaba byatambudde lwa mwala birina kubanga biringa byatendewaliddwa kakati olw'okuba nti eri dumping site kati nze bwe badampinga ebisaaniiko manya nti waba wanywevu kati wali oyagala eno abantu bano abaagula poloti zino zonna ezo eziri kumpi ne site eno baleme kutunda kati gw'otandika kakati nze banditunze yandikaye kangula ekitundu kino kyonna ekyekiteezi era ne bwe yandikiguze ne bwe yandituuse ku boda e Sudan era wandibaddewo abagiriraanye naye kyolina okumanya gwagula ku magezi g'amatono kale gw'oba nago
ogulu oliranye dumping site kicho osuubira okuva mu dumping site era ne bwekina n'obukyafu n'endwadde na buli kimwe amazzi okulukuta era gajja kujja kuba yo ebeetumbidde bayiwayo kitegeeza mu bulingeri ebintu bye bayiwa bijja kujjawwo kiringa bw'oliraana omuntu gwe ne basima ewuwo nga eri gundi eri waggulu hipu bayiwa waggulu kakati gwoba oluguddemu basenga nga KCC yatandika dde okuyiwayo ebisaaniiko njagala waveeyo omuntu agamba nti KCC yamusangawo aveeyo kaakati mu mbeera y'emu nabaddeyo minisita n'atuuka owakaliisoliiso owaki owakaliisoliiso ye Betty Kamya IGG si Betty Kamya waliwo assistant we eyazze bwe yatuuse abuuza omukyalo omu ku bakaawonawo amubuuza nti yegwe omu ku bakaawonawo ayagala okukola ki okumufaako mutuuze yabadde mukamunyo n'amugamba yeggwani ngamunyonyo oyo minisita agaba byebiki batuyambye eki bajja beerambusisa lambusano batuyambye eki ebintu byabwe by'ekisisiro abantu bafudde bajjeyo abantu kati waliwo eyagambye nti abatuuze bakambwe naye ngo bo ekyaleese mbu IGG kulaba nti balaba ani mukozi wa gavumenti kyataafuddeyo okulaba nti ate eggwanga lifiirwa abantu omaliriza biko bali nno banninze tulina kugendawo mbadde siri busy maliriza wano interview ndi wano ku National Theatre sente zonna zikuwadde maliriza wano interview wano ku Nanka katono nzije kuoneko Kedia gendese nti abatuuze obukambwe bwabwe bwetaagisa tebwetaagisa obuyambi bwonna gavumenti bwereeta babukkirize balina okukkiriza kuba waliwo neyagambye nti abantu babawadde buli omu miliyoni meka miliyoni 5 ne bagamba balina ba miliyoni 2 ani azisala bwe bali awo ku social media bwe kyakuse kakati kiri bwe kiti njagala kugamba kino nzikiriziganya ne compensation eri abantu abo naye njagala buli gwe bakompensating agende n'ekyapa kye tulyoke tumanye nti ono yajjawo mu butuufu ono yajjawo mu bukyamu abantu bangi nnyo bamala gagenda mu bifo nga bwolaba nze bwe ngamba ku kyalo mu Lubigi buli alinawo ekyapa nga bakimuwa nga kyava mu land board agende bamusasule bajja musasula nono bw'aba akina nga kyava bamuliyirire naye ate waliwo emisoso mwajja okuyita bajja mubuuza nti wamanyako nti eno dumping site nti naawe nojja bakudampingawo budampinzi oba twamanya nti kijja bombuluka anti fete okumanyako ogambye wamanya nti dumping site mu site badampingawo ki kasasiro gwoli kasasiro abaddewo kati gwe munayo ogira otuleka ali muzeite walumiddwa abantu bafu abantu nabalumiddwa okufa era nkimanyi nti bafudde lwa butamanya kinduma nga abantu okufa naye okubeerawo kwabwe saakwagala saakusiima naye waliwo era eyaŋŋambye nti KCC ezze ewa notice ng'ewooninga abantu bannange tusobola okufuna obuzibu tusaba muveewo naye nga tebalinayo we badda anti tebalinayo we badda batya baavaawa nga baabaguza baawa muzeeyi waliwo omuntu okuba nga akuta akasente ke n'agula kakati gwe bwekiba nga akasente ko koogula olina kukatwala n'okaguzisa we banaakugoba nkya kiringa oli yaŋŋamba embeera embi n'obwavu bwe buguzisa abantu mu Lubigi omuntu agula mu Lubigi taba mwavu mwagenda okuyiwa tipa z'amayinja 30 asombe emmala mu tipa 3 ayiwe enkokoto oyo yaba omwavu lwaki togulamu sigulamu enajana nkumbi poloti sente ziyiwa tipa z'amayinja mu Lubigi ozimbewo zisinga nyingi okusinga ezigula poloti ekawanda oyo taba munaku naye gwe omanyi ekitezi obayiwa ebisaaniko babadde bafaanana omuntu asobola okuzimba waaba munaku oba tosobola kufuna poloti walala wategeka nova eriyo nayo n'empereero yonna yonna nojja n'oyagala mu lutobazi wali egindi erusanja n'ekitezi abasala sente balina bakompensatinga bajja bakompensatinga bwe kinaaba nga
kiri wathe nga balaba nti kisaana naye nze kyemmanyi tebajja bbawa kubanga waliwo notice kiringa bwobo singa oyita mu luguudo nga tractor zikola nga bamaze okugamba nti this road is under construction tractor neekutomereramu yonna tosasulwa bakubuuza ekipande wakirabye nti bakola kkubo nti ye bano bajja babuuza nga bagenze abalamuzi nabo si basiru bagenda kubuuza nti wali obeera wa nti kiteezi nti ekiteezi ebeerayo ki nti bayiwayo bisaaniiko nti gwate wali bisaaniiko bakuyiwayo buyiyi bakuyiwayo buyiyi naawe nti nedda okimanyi walabako ekipande kyonna kooti egenda kusituka egendewo erabe ebipande ebirabula nti wano wali dangerous wali hazardous okubeerawo nga naawe weetwalawo ng'olabawo nti wali hazardous. So muzeeyi byebyo muzeeyi agamba abantu kasasiro yasookawo abantu. Kasasiro yasooka nze nkugamba ekyo nkirinako obukakafu. Kale gye bagenda okudda kubanga mbu tewaliwe bagenda kudda walala. Bagenda beera wa. Babadde baagala kugula ddundu. Kakati abantu ba Mukono district nabo bagamba nti temutuleetera bisaaniiko. City Council kyeyina okukola. Nze neewuunya nnyo n'okuba nti ekitongole nga KCCA kikyalina abantu abatalowooza ate ffe abalowooza ne batuleka ebbali. Bandibadde bagula ekyuma ekyokya bisaaniiko nekyobyokya ne kibisunsula ne baba nga ekifo ekyo kyennyini ekyekiteezi kye bakozesa ne batagula walala ate era kuleeta bizibu birala naye simanyi kuba omu ku musimbi neewuunya okutegeera kw'abantu ba KCCA ne minisita wa Kampala naye abeeramu omu ne gwe bayita director wa Kampala ne baba nga tebalina bwongo kugamba nti tugule ekyuma kiri ekiji tekiweza biliyoni 4 tekiziweza naye ate bonoona biliyoni 4 okulongoosa ekifo ky'ekiteezi naye bakolawo ekyo balongoosaawo ki kuleeta bizibu ebyo bagule ekyuma ekigira kasasiro kijja mwokya kimukolemu ebintu ebirala babitwale abantu abaliwa around nga bajja kusigala nga bali safe. KCCA ereme kulowooza nti ekola nnyo ng'ebadde erina beekwata ng'eyola abantu n'obuntu obutaliimu ng'ebuyiwa ku mmotoka ng'ennyaanya muyiwako ennyaanya muzitwale mu sitowa muzitereke temutusiruwaza naffe tubimanyi ekyo ekintu lwaki temusobola kusaawo mukono mwandikoze demarcation ezimala ne musaako ekikomera ku ttaka lyammwe weriyita abantu ne bateesembeza. KCCA audio se n'ogyogerako lwaki enguudo zaffe wano tebazooza eziriweza wano mbeera njeera ate kati bazeera na ku ssaawa 2 ng'abantu batandise dde okukola Idi tamanyi kyakukola oba bateeko bikola tebabimanyi tebakyalangako anti tebabawa mirimu lwakuba bagimanyi babawa lwakubanga waliwo abaagala abateekewo abantu be singa baali bagibawa lwakuba bagisoma singa ebyo babimanyi naye olwokuba bamuteeka mu kintu nga naye bamusuddeko kisuule amakubo ne gaguba nze kakati nnyinza okuwa kino baana abeera ssaawa 2 kati ku jaamu yakamala mu Kampala emyaka 21 naye ng'ekimuleeta bakimanyi binnya by'amakubo agayingira Kampala byokka nga bw'obikola emmotoka ne ziflowinga teziddamu kukola ki jaamu naye omwaka guno financial year nejja ne mukiraba ne mutakikola neddako ne mutakikola neddako ne mutakikola Old Kampala awo ekireetera jaamu ku saapolo kagwa ne ku kikonna binnya bya Old Kampala naye byakamala emyaka emeka ebisanja bakaddako emeka nga tebabikoze so abantu babateeka abantu abatuufu mu bifo ebikyamu ate ne baddira ebifo ebikyamu ne babiteekamu abantu abatuufu kye kizireeta ebizibu. So concludinga otya ku nsonga y'ekiteezi ekiteezi kye baba bakola nga bwe bataafaayo ng'abantu basengawo kati ogwo mutawaana gwa KCCA bwe wabaayo abategeera bajja givunaana yalekerera okuteeka ebisaaniiko ewaayo n'ebitwala mu kifo eri abantu abali ignorant ku bisaaniiko kuba yabitwala mu Wakiso abantu b'e Wakiso tebaamala basensitizinga ku nkozesa ya eri erimu gye bajampinga mu bisaaniiko. Kyakubiri KCCA ng'erina n'ekitongole ky'ebyobuyonjo eky'ebyobulamu neebanga esobola okutwala ebisaaniiko ebiyiwe mu bifo abantu ne batandika okusengawo n'otassaawo bantu mbeera y'abantu kwerinda mbeera eyinza kujjamu kuba buli lwokola ekintu omanya ekiyinza okivaamu kuba bwe kyajjula ennyo lwaki balinga tebajja bandibadde baatandika dde okugamba abantu nti bannanga okusinziira ku kino na kino nga bw'olaba abantu bagamba ab'embeera y'obudde bwe bagamba abantu nti ettaka ly'egindi lirabika linaatera okubumbulukuka abantu mujje tubajje wano tubatwale egindi. KCCA yandibadde ng'ekola ekintu ekyo neegamba nti abantu babajje ekiteeza baagula awo tugenda basasula ssente muveewo awo ettaka eryo tulyeyongeze enjega yonna ebeze ereme kubazingiramu ekyo baali balina okukikola n'olwekyo nga batakikola KCCA omusimbi gwe badde yonoonanga egamba mbu erongoosa ekifo ekyo ebiliyoni 4 eyongereko endala 4
etandika okusasula abantu abakoseddwa olw'obulagajjavu bwayo okutwala n'eyiwa ebisaaniiko mwetali eriya yaabwe wadde temwagulayo kugenda kutta bantu baliraanyeewo. Mwali mulina okubanga mubakuuma kubanga KCCA emanyi bulungi nnyo akabi akandivudde mu bisaaniiko bye bakola ki bye babadde bayiwayo. Tweyanziza nnyo tweyanzeege musibe bulungi mweraba.